Mujebale, mwebale kutugoberera. Agange nze Waso Emmanuel, nsubira muli bulungi nnyo. Obulamu buli butya? Ah, muli mutya? Agafuutuka ku side zeeyo ewa Kabakko galaga nti Kabakko simanyi oba kati no libajja eddogo eryamusazeeko, naye ng'efaananyi birala biyitingana bya Kabakko ng'ali ku ndiri. Eh, oluvannyuma lwa Kabakko, ndowooza kyaliwo ku Sande, ennyumba ye yazingibwako n'ekoonebwakoonebwa okugenda okabanza ng'eri ku ttaka. Wetwogerera ali mu ddwaliro. Akatambi ke ndabako awo nga mukyala we Ddumuna ali mu kulaajana olwa Kabakko embeera. Jjukira alina olutalo ne Hajat, mulumanyi olutalo lwabe ne Hajat olugenda mu maaso, Hajat we Busaabala eyo ne chairman we ku kitundu. Kabakko yagula ettaka lye, Jeff yalimugulira, naye wetwogerera ettaka lirabika lyalimu emigozobano miyitirivu nnyo, byazimbe bazimbulula. Kakati naawe tuli abantu abamu ab'enjawulo, and I was one of those abavayo ne bagamba Kabakko nti ettaka eryo wetugenda kati ligenda kufuukira ekizibu, kubanga oba wagula ettaka n'olemwa ne lijjamu enkaayana, osooka kulumba yalikuguza. Kati yalikuguza olemu kasi olemu okumumegga ku lumu olusooka oba tomusobola, kitegeeza ekiddako kyonna. Eh, waliwo olutalo lwa Hajati Nalumansi ne chairman, abo be batamuli bulungi. Ettaka lyo ligambibwa nti Jeff yalimugulira n'alimuwa. Kati ekibuzo kiri nti yalimugulira ali luddawa mu ntalo? Lwaki tajja n'alumuyambako? Ekyo kye kibuzo ekisooka. Then kati awo omukulu ali ku ndiri, bagamba ekimbe kyamulumbye, abamujjanjaba tebamanyi mulwadde kimumuluma, ali ku kitanda, ali ku ndiri, empewo emuyiseemu. Eh, yakaaba abaana amaziga ekiro natuuka n'okuwemula abantu olwa poloti eyo, ng'agamba nti tebasobodde kumuyamba. Naye nga abantu oluvannyuma batandika okuba nga bamulalika ne mugaa Kabakko, anything bad might happen to you bw'oba tovudde ku ttaka eryo. Omanyi kituufu biruma, sente oba okoze enkola oba ozibonaabonedde, naye oluusi osooka n'ogeejingamu n'okirowoozaako nti banna ettaka lyo ndiriko, naye nsigala luddawa? Kati effects zayo zisanze okuba nga zihappeninga, okusobola okuba nga ebibi byongera okuba nga biboolekera. Kakati naawo awo Kabakko yeetaaga okuba nga addamu asobole okuba nga asabirwa. Ensonga bwe ziri, mulwadde nnyo, tali bulungi, ali ku ndiri, okitegedde bulungi nnyo, era bati bali mukuba nga bamujjanjaba. Abamu kye batandise okugereesa tiryandiba nga ddogo. Nze Waso Emmanuel, mubuli nnyo kubanga mutugoberera.